fumbo mulekera okola obufumbo bwa gundi. Mbuze nze bannaye okusinzira ku kyendabye Rahuma afukamirira nnyo bbaawe bambi kyaka kye kimukumidde mu bufumbo kanfukamire ogenda afukamira amavivi kalanguke ng'ag'embuzi naye ate nga mu kudduka otoloka ogende mu kibaala gwakulembera kakati ebyokufukamira byonna bife alowooze ku kiri omuddukako n'ogenda mu kibaala nga wafukamira dda amavini gakabanga ag'embuzi ne gafuna eki gakalanguka ng'ag'embuzi. Kola obufumbo buli automatic bulinga mmotoka za nnaku zino. Yiga munno simple mukitambuze nga bwe kiri munyiige muterere kubanga kubeera kuli ato nga buli sawa mukute ki enkasi omuyaga bwe gujja gwokuba enkasi si bw'ogikubanga ennyanja eteese byawukana. Enkasi bw'ogikubanga omuyaga guzze empewo ngeze ku nnyanja si bw'ogikubanga eteese. Wali otambuleko ku nnyanja? Nali ntambuddekokko. N'okuba n'enkasi? Saakuba nkasi naye natambulirako. Okitegeera kakati gwe wobeera awo n'olowooza mbu kakati nze era musomesa mwewuunye oyo omukazi tomuddira ne bw'anaakwetondera oyo musomesa wa Luganda yagambye yabimaze omukazi omutuufu agalifa naawunya kakati kamugambe olaba ne woba oyina boyfriend nga tannakuwasa naye ng'omwagala olina okuwuliza byayagala tosobola butamugamba ku pulaani yo ng'ogenda okukola ekintu ekisukka ku ebyo by'otera okukola by'amanyi bikolebwa baakuzibwa. Okitegeera kiringa wonoobeera awo n'okera ku makya ng'oyagala genda kukyalira maama wo. Okimanyi nti edda bannyaffe ne bajjajjaffe yasabanga omwami n'amugamba mwami munne nsaba kugendako waka naye ng'ewaka gy'asaba okugenda amaze emyaka ejja kweja oluusi n'omusanvu nga gukonya azadde abaana banataddanga waabwe omwami n'amugamba kale ojja kgenda ku Ssekukkulu babyogera ddi mu January okiraba naye obudde ategeke omukyala by'anaakola ki by'anaatwala ewaabwe naye olw'okuba abakyala b'ennaku zino mukolera mulina ssente nnyingi akajanja kabatawaanya bw'okeera ku makya n'okolayo akasenteko n'oweza akakaddeko ng'ogamba bbaawo omugamba nno nga mufuluma nga 3 muli mu mmotoka mugenda ku mulimu nze nno ku Sande ngenda omugamba ku Mande ku Sande ogenda bw'ovaawo ng'owoza ngende waffe omusajja talina nakyapa sina nakyentwala waka komaaniina gwani agambye mbu n'ebyo bye biri mu programu ye buli kaseera olw'okuba mbu okola olina akakaddeko ogenda ku shopping ebintu obitwale nze kye nazudde abasajja ennaku zino bayize okwewuliikiriza okumanya okwefula atawulidde omuntu eyewuliikiriza abeera awo ng'akulaba okola ekintu ne yeefula atakiraba takiraba ate takiwulidde n'omenyeka n'okalanga akasenteko naye ng'ekikumenya ki mampaati bw'otegeera nti gammenya ng'ogavaako mampaati kakati yenna abadde akikola agezese kakkanamu mulabire ku musomesa w'Oluganda kakkanamu gwe omusajja omuwa obudde olabe teri kye batasobola tukolera naye musomesa w'Oluganda bambize guno mwaka gwa nga muzibu twayingidde dda 2026 firimbi bagifuuye tuyingiza ogujja tweyanze gemu nabekumira ku mukutu guno mwebale nnyo mwebale ddala okwekumira ku mukutu guno mwebale ku subscribing ku sharing ate mwongeremu amaanyi kintu kitambule abantu balabe Rahuma wawaatuuse wentuuse n'ebigambo babadde bampa mulimu ki balabadde bantuma bajja kutuma akati nno bagamba watuma omukulu tamagamaga nze buli anantuma ajja kumagamaga
nze situuka mangu mwezi mulamba ng'oli mu kkubo wano ina okunoonyaako gye ng'ongoberera obuuze ne ku bannayibba bane ayiseeko wano mbutanaba ntya oba ayise muliri ekkubo ly'emmanga okay nze antuma amagamaga yoyo munnange mbadde mwebuuza nti yalagawo naye nga waali n'alaba mpola mpola just mbaddeko eyo Kuala Lumpur Kuala Lumpur naye munsaasire ndowooza mutuufu musaana munsaasire nange ebimuli byange mubimpenga obudde bukyali kubanga ndi wakati mu mbeera eyo nammwe mugikubemu akafaananyi mugambe nti bannange obeera ku ki omusogo akoba ati tabeedeka tibeedeka tosituliki nze simanyi kigenda mu maaso mu nsi eno naye nga tujja kubeera be bantu baffe ati tunaakola tutya tuli ne Rahuma mukyala Kalyesuula yes kubawo nnyo mukyala Kalyesuula kubawo nnyo mukyala Kalyesuula awo ate nsuubira ddoola wano kuŋŋamba mbonge gye nkubyewo nnyo nti ddoola weebale weebale kubawo weebale oba omuntu wagamba kubawo nnyawo ekiddiriro oba kakati gwe kankubulire guno omulembe ogwaffe okusanga omukazi ayina tayito omukazi omulungi nga nze ng'oliko tayito ya mukyala gundi kimala ng'ate abantu bamu basaasaana busaasaanyi buli lunaku omwami nze nagamba ogamba otya mu Fangoniani Fanguni ndi bulungi ogwa mu kibinja ki wange ebibinja bingi bula nze Alien mwagala ng'omuntu simwagalira mu bibinja nze ndi disciple kakati kati aliko erinnya eddipya eryayegaseeko legend of course n'abaana bagamba emyaka gikyali egyaki naye ngamba oba bagipimira ku ki kakati omanyi abo aboogera ebyo be bantu abaabonaabona ennyo okutuukako we batuuse oba bamanyira nti omuntu alina kukola nnyo okufuna kyalya kati basuubidde mbw'alina okusooka abeerewo asime lubonde alimu obukopa alime ku bikajjo ayimbe kali akayimba ka Bobi Wine omulimu gwe sikoze teguliyo kwegamba ayimbe ennyimba ze siibye teziriyo wapi kwegamba ye kijja buzi kakati Alien oli nabbi nze bane simayina kyakugamba Alien nabbi profete nabbi ng'aleeta lisiti z'abajjonkezi ate kati kikyotalabyeeko alina kye yali ayogedde ne kitaba yagenda n'agamba gundi ono mwami ategeka comedy store yani Muhanji n'agamba Muhanji oba tatadde bw'oba ku post totaddeko legendary Alien skin tajja kujja kakati taba kiteekako kumakya ekipande twagenda anti kakati oyo nze muyita nabbi ate mununuzi yanunula industry n'agijja mu bunnya kyovola nze neewuunya abayimbi abamu sigenda kumenya mannya nemwana mulinga amabina ne bagabikka tegabuguma kiki gwe kimanyi nti ebbina ne bwe weebikka jjo lisigala linnyogoga kubanga Alien talina kyatakoledde music industry ebbanga ettono lyamazeewo talina gwe kyusa kamera talina Alien talina kyatakoledde music industry talina amazeewo ejjoogo wano abayimbi bangi wano babadde nga beezinga ku Bobi Wine wadde nga tebamwagala nga batya okubaboola nga bw'ogenda mu kampeyini z'NRM n'oyimbayo okudda bucupa naye kakati buli omu agenda n'ayimba gy'ayimbye ate ne bamala ne bamutegeka n'ewalala n'ayimba waneno Alien yamalawo akajooga kabapromota okutegeka abayimbi ne babayimbisa ne batabasasula naye era abakyali tebasiima kati bwe nkuga nti balinga mabina ne bwe bagabika tegabuguma mba mukyamu
oli n'avaayo ng'abadde yeekulubesa ku alien ku Fangoni tavaayo bw'awuuba obulevu bw'awuuba ekigato bw'awuuba amapale bw'ajja bw'amwekulubesezako ayagala amasannyalaze amaze ofuna amasannyalaze kati ate avaayo alien mubanja alien hajja mu binnyo alowooza mbu gaayonseeko gamala nze ngamba alien n'amasannyalaze ge galinga ku kyajinga ssimu ne bwejjula kwa 100 emala neggwako omuliro nze we yaleetera lisiti we natiira ne ŋŋamba Mukama Katonda kati oba kiki ekiddako nze Chicken yannyumidde okimanyi omusajja yakamala okugamba nti ŋŋenda baloga wabeewo omuntu gwe bawaayiriza ng'alina omuzadde nga ne bw'oba olina obukakafu nti omwana wo bamuwaayiriza tolina bw'okimugjamu ate Chicken tekyamutuuseeko maama yagambye bambi omuzadde naddala omukyala maama ya maama afanga maama banaye buli alina maama yena ng'akyali mulamu muwe ekitiibwa ate mwagala ennyo muve ku ffe onoonya ng'oyinza okuba oli awo olina kyoyagala kuwa maama naye n'onoonya kakati kyokola nga tokola ki tokiraba ekituufu kiri nti abanyankole balina olugero olugamba nti sweka mazzi oyiha obutuzi kakati nga maama ebyo by'olina okukola abanyankole bo balutegedde maama oyina kusweka mazzi okiha obutuzi konkani weno nano okimangu wabwiha omu mazzi yes bw'ogenda okukuula obutiko n'osanga nga woogenda obukuula baapamyewo leka tunnyonnyola abantu nga baapamyewo woogenda okujja obutiko okwata bukwasi ssanja oba n'oyoola ettaka n'oyiwa wali n'okuula obutiko obutali muki obupupu naye munda mulimu ggwe ne bw'okasiika ne kajjako essavu bwe riti oba okimanyi bulungi nti we wakajja wabaddewo omuzi kakati nga maama ebyo by'olina okukola ovaayo n'odifendinga okulaga ensi nti biki era maama asigala maama naye abazadde mbabuulire naye kirungi yavudde ku lisiti y'abajjonke ate yalwawo okugenda okusaba okwetonda ewa nabbi nabbi lwennyini lwasoma lisiti yafukamira ne yeetonda tetwabitegeera apology was not accepted ate okimanyi nti oyo mwana ye yasooka okufulumya ebyo ebiwulire mbu waliwo amawulire sinnagakasakasa bulungi naye ne balyoka bakwata ekintu ekinene bwekityo ne bakiteeka ku mwana attu nabbi legendary alien skin mulwana Patrick omununuzi balinda nabbi tasobola yadde okutta enkukunyi agijjawo n'agisuula n'agigamba nkukunyi bayi ogamba otya nti yassa omuntu mazima ekyo si kiiso kya mbuzi kirekerera omubaazi omusi nekitunulya omubaazi omwana afudde agamba nti gundi ne gundi ne gundi bankuba naye era mwe mawulire mukulembeza alien yabakola ki ate nze mbabuulira tebagenda kusobola tebajja kusobola abalwana alien n'ebyo ebiyimbi ebyezunzazunza ku Fangoni nina akaana ke nnawulidde waliwo akalenzi akabeera ne Fiki Gaza akakoze birthday ne kavaayo ne kasama alien skin mwana Fiki Gaza zibuka amaaso Fiki waba tannazibuka amaaso gwe nga gago gazibuse tambulamu oveewo oli yabadde afiiriddwa bafiiriddwa ono omwana ani muganda wa alien skin erinnya lye ndirabidde bambi Eric yafiiriddwa omwana kakati badde baagala ave eri gye bagenze okuziika ajje mu arcade asale gundi keeki y'ebina zino ezirimu ne kkala okitegeera 400 okitegeera kakati gw'oveeri maama kiri ku social media sikulimba bane nawulidde obusungu bane alien newankubadde muntu mulungi nnyo ye mugamba alien tayagaliza mwe mwali mumwagaliza ki oba ddi era ddi abantu abasinga okwekulubesa ku alien skin ku Fangoni bayina friends for benefit
si friends with benefit, because friends with benefit mwembi muba mukifunamu naye kati bo ba friends for benefit baagala bajje mbu bamuwaane kati mukumuwaana in return abakolera ebintu ng'ebyo ajje ku birthday simanyanga akola atya abaweeyo ku nkalu mutwale eri enjala gasiya buloolo abantu bakambwe banne nsobane abantu banyiize omusajja yabalaba kakati alien era bannange naye walaba abantu nga bonna bwe bayanguwa okwetonda onafukamidde onagambye ate bannaye nabbi bakologe baloge embwezo bw'oba oyagala nabbi ate yagamba agenda baloga ekibi kikubakwate n'abazzukulu kakati bayibuli kino kyegamba penge mbu simala tusasulira ebiba bya jjajjaffe kati abaana baabo beyakoli abali ku lisiti bazzukulu baabwe bali babasasulira ebibi bye bakola alien naye taata nawulidde ng'ogamba nti mubona ogenda sooka ono jjajja w'endongo muleke jjajja wakatemba muleke nedda naawe yagambye Alex mukulu agenda muloga apoozingirawo nga takula tabonaabona ali awo teyeyongera abere kyakulabirako kakati taata naye sebo taata akusaba omununuzi nabbi fangoni boss mafia boss alien skini oba oyagala kubatta ng'ate batambula nga mirambo kikole tuli mabegawo sebo taata nze mwami Tronas nze nsaba jjajja w'endongo jjajja wa Munakatemba mukadde waffe Alex mukulu ye muleke musonyiwe bw'oba omanyi nti osula mu nju yandabirwamu toka tolwana lutalo lwa mayinja ye yabadde abinoonyamu teyabitegedde oli yasoose kumugamba namugata mumanyi oli balimbe kakati omuntu gw'otamanyi ate omala otya n'ogamba mutemu yatta abantu n'okkatiriza gw'otamanyi nanti kamwa kabi amusonyiwe tomusonyiwa gomanyi kyekitegeeza kupozinga ajja kuwangaalirawo nga takyabonaabona nedda taata sebo sonyiwa oli kati ffe tulina omwesonyi omwegayirirako bamusonyiwe naye sebo tusagamba muntu njagala pozingiraawo kati nze nkugamba ebigambo bino wammanga eriyo ffe ate tuli bangi bemmanyi ne besimanyi abaagala aliyeni n'ebikolwa bye bwatyo bwali bwe tumwagala bo baaba batama n'okutama oluusi omanyi abantu abaakava ku fangoni okwo naye bannange wano wo kakati producer ayagala empafu zinkuba ennyinda etuule egwe munda ebenge ya mukadde wange oli wabula kansirika ekigambo kiba nze nabagambye abantu mwenna bana alien yabagamba asobola okukusembeza n'alya naawe ne museka ne munyumirwa naye nga munda akimanyi nze tewali omuliira munda nga musegera ng'alinda lunaku gwe kennyini lw'ogenda okwekwata wejjewo ogende bazze bameka tewali muntu ayanyumira nga muzzukulu wa Yosefu Mirundi Tamale Junior yakeera ku kamera n'agamba nti bannange omuntu ne bamala kuba okugamba leetayo akavidiyo ok'omusajja nga ina gwakuba okanoonya tokalaba eŋŋamba ye biriya byogera ng'abadde ki banne alien obonyeebonye naye ffe tuli bagumu kubanga alien abimalanga mbiggwanga obuntu obumu twatandise obulaba sajja yali awandiika wandiika takyawandiikanga naye oyo omwana mmwe mwandibadde mumwegendereza alien talina naddagala lye yali akutte mu ngalo mbw anyookeza just ayina amaanyi ku lulimi lwe alagula ne kiba
Era mu mutima gwe ndowooza muli bw'alowooza n'agamba n'atandika okulaba mu n'agaanayo ono nakuba mu ttooki n'agamba gwe bikubeeko ng'ogenda bikubaako. Munnaaye buli ali eyo yonna ng'omanyi nti obadde ng'ojjonkera wadde tewafulumira ku lisiti ke kaseera mbu yeetonde. Kakati n'ako akamanyira agenda kamalawa nti nze nagambye mununuzi. Era ojja tuuka ekiseera ng'olaba babbuloga ng'okukuba eggulire ly'ekisiru ku muyimbi either amala mubuuza oba n'alyesonyiwa. Abantu bayitiridde akamanyiiro. Oli n'abeerawo ng'abadde yasirana emyaka mingi n'agendako ku Fangoni n'azuukira akaya ate aba yakatandika okusasaamu otukkakko otutono naye n'avaayo n'ayasaamirira. Alien Skin musajja mubi nnyo ayagalize bwe yali tannajja mu ndongo. Ku banene bonna abaaliwo kati abaagala ababeeremu ani yagenda n'amubeeramu. Yogamba ono yagwa mu kalulu ke kawempe. Bwe yali ayingira embali ani yamuleeta mu mbali. Yajja yeka. Webale nnyo. Ne waliwo abagamba bamuleeta. Ani yamuleeta? Bwe bagamba. Ekikulu bagende bafune ennyanja babannyike emirundi 7 banaabe ku bisiraani. Ate Alien tobawaamu. Abadde yakatama masiita twongere. Tobawaamu. Balye kwezo anti bo bayimbi bakabi ba mavoko era bayina talent. Balye kwezo ennyimba zaabwe enkadde tobawaamu. Mbo bagambye kati gundi tekyaba tebamala. Rugogo. Kati mbo bagenda kuwuma. Mbugondi yamugambye muhanji namugamba kati nkutwala kuwuma. Kati kankubuuze. Omanyi bucyangali yakwata internet eno n'agifunza. Omanyi ennyimba ez'abayimbi ezakafuluma. Obungi obuziriko n'obulungi obuziriko owulira mmeka. Ante bwe tuba tetuziwulira tumanya tafulumya. Sebo bakwatemu, sebo papa bakwatemu, tobawaamu. Paka nga bakkiridde ku mavivi ne bakkiriza nti gwe nabbi. Tabawaamu. Ate ebyo ebiyimba bye muvuma bye musiba muvuma ebyo ebiyimba bitukolera. Okiteekamu ng'ovuga emmotoka n'owuba takisi. Gala kuyanga n'amaanyi geeyongedde n'oga kati ne Kalamojja ntuuka. Walaba Rama Rumu nga yali ku live wajja omuzungu n'amubuuza omanyi Alien Skin. Namulaba. Wamulaba? Nagiraba eyo live. Rama oli musajja n'ekitundu. Kakati olaba abaana nga Rama be baana abayagala Alien Skin nga talina kyamusuubiramu. Like talina kya kigendererwa nti kaneripe kwa Alien nfuna amasanyalaze oba biki yayagala Alien ng'omuntu. Era nabo yamulaba ku mukolo gwe ngazze yawulira essanyu. Omanyi okusitula Alien n'omuleeta ku mukolo. Ate nze mbabuulire Alien is a portal for the new generation music. Bano abayimbi bonna babaddewo nga tannabaawo ebyabwe byakomye ekyo kyo bakkirize. Era tunaatera okubategeka mu kikadde bakalifaganaga bakamiliyoni bonna bakutegeka naawe ne Kalifa. Ndeka naawe ne Kalifa. Kakati Kalifa yayimba dda nga nkyasula eggaba. Kalifa wakamulaba ggwe nga akyasamba akapiira ayita wali bwati nagwe wakanobero bwati tebagenda okusamba omupiira oyo Kalifa. Abo bonna bakutegekera kikadde. Kakati tubataddeyo mu kikadde. Yani ategeka ebivulu by'ekikadde. Era ani mukadde mu ba promoters. Talina kuba mukadde. Alina kuba ng'oli alina ssente ze nga yesozo lwaki tajja n'abigula ebyo ebikadde. Sozo yagula ebikadde. N'abikubakubako enfuufu. N'abitunda. Byana byagambe ne shifura yamugulira mu bikadde. Bonna abo neba ne shifura nawo. Kakati sitegeza yatandika okugula ku bipya. Agambe mbomulabange mupya
naye agenda mu bikadde bambi kirayika bamugula nga onoogula olugoye n'otalusiika n'abaana okugaba enkadde abaana b'oku intaneti wano mbabuulire mujja tuleetera ebizibu ebyaki tosobola gamba mbu shifura bamugulya mu bikadde sozo tuyamba ogula ebiyimbi ebyo ebyasamira alyeni byonna obigulire mu bikadde obitwala obizanyisa akandolindoli kiki tebalina kiddako naawe kati okyogamba wano gunda n'abeera yeka eno ani CEO anti CEO ye top 10 omanyi kyekitegeeza kinnyonnyola ezo ennamba zonna zirimu atya omu akati oba ne 11 totatera nono ogenda ku 15 kuba n'okuva ku 11 mpaka ku 15 nze sirabawo omuyimbi awo simulaba temutuleeta kakajanja simulaba mutuleke ate kubanga katusigala awo top 10 zezo ez'ennamba omaye ez'ennamba ezo kuzimalayo omanyi nze nkubuulire abantu balema okufa ku bibakwatako kati nze nina ekintu kye neebuuza omwana yagenda n'akuba music wano mu lockdown n'akwata ka lockdown konna n'akatuulamu bw'ati n'akatuyisaamu essaawa zino bw'olaba ku music gwafulumya n'oli omukadde weebuuza n'ogamba ddala omuntu lwaki oba wejja kumulamu engeri eyo mbu naawe olwana ki omuntu n'omulwana nakkuba kiringa wonoolwana n'omuntu ng'oli munafu buli lwojja ojja weewaga nojja n'amaanyi nakkuba siraapu emu n'otuula n'osooka ogiwuliriza n'oyimuka n'okomawo era bagenda kumira empiza alyeni paka ddi kyotegeeza kiki mbu bakakkane basirike bamwesonyiwe balabe mulabe ekintu era ne kabula kansirike kuba nnyinza okubabuusa ate kabaleke oba oyinza okuwokya mujjonkere wangi bajjonkere nedda nnyinza okubabuusa ne mbabuulira engeri yo kiyita ku lisite eyajja ze ndowooza kuva lisite eyo lwe yafuluma kwetonda kwerere kwe kuliko nze sibiriiko ze munayisibeera papa ne we banaakwetondera tobasonyiwa abo kababeere ekyokulabirako examples of non-living things naye kati chicken yateko kusonyiwa bwa nsonga twalabe nga asituse yagenze waliwo omugaga gwe yasitudde yagenze kwebaza ali nsikini yebali omusonyiwa oyagala naawe nkuddire mu luyimba lujja nakunnema okuwomya nkugambye chicken ogugwo olwedde yalozezzaako kati omusango gwe oba sheya ye yagifunye kati kyalina okukola kutangira biddako kuba ku luno bajja kugamba kakati ngenda baloga abaana bammwe bazimba amaaso nga tebalaba naye papa nina omuntu gwe njagala ondogere oba onoomulogo otya ani oyo njagala omuloge nga talina wamuluma naye nga buli lwasitula omumwa okwogera bw'ati twafuluma mu kigambo bagamba mbu naye bagenda muloga mbu bw'atuuka ku stage abantu tebamulaba ani kakati oyagala ate oyigirize jjajjawo okulya amapeera agamba bwe bagenda omuloga nga naye bw'atuuka ku stage tebamulaba tosobola kuyigiriza jjajjawo okulya amapeera oli ye kabaka woobwo obubadi bw'okimanyi nti alinnya ku stage ne batta nze eva alien buli lwalinnya ku stage nze sho zendaba emizindalo lwe gifa microphone lwe zitakola bamuleetera microphone etaliiko kakati omanyi ekibaawo nga audience etandika okumuyimbira ye yazze okubayimbira ate ng'abantu bamuyimbira bamuwa nnyo sawundi microphone nga teziriiko simanyi lwaki kyemwagaddeko tava ku mulamwa bino ebiyimbi bino ebitalina pulaani ebimwasamira ebyo ne bibuloga ebyasamirira ebyo kali entava ku mulamwa omanyi waliwo abantu nga baasiraana ne bafuna waasiwaasi bw'ava ewa Bobi bwadde ewa Museveni kati ali wa Kenzo ate awagira Bebekulu bali awo balinga mabina ne bw'ogamba ze empale tegatereera era gafuna engeri yonna ne genyenyaamu naye ekirungi tava ku mulamwa
Kasita ku mulamwa kwali fene bi music byabwe bayimba twabikowa twagala oyo wali yero twagala ndowooza yakoze ne aina ne radio kati baweereza byabwe yagambe bine baweereza byabwe oba babyogedde batya oba bitya mwe tebibakwatako tebiyinza butabakwatako Alien is a daily meal you must eat. Not everyone. I'm telling you. Era wakiri wobo bulira ngo omuwala na toyagala mwogerako omulowoozaako mu mutima leka ne gwe kato producer bagambe oxygen you must breathe. Yes. Alien is oxygen, you must breathe oxygen to live. Negoza obata kisusiza. Sina kyensusiza namwe mukimanyi. Wanalien wabata ina kyakoze internet yo nebere yebase. Enyogoga je tulabira n'abatulaga obusolo obukadde bwe batweyambulira bwe batuwemula wemula. Babuloga channel zibula batuga. Temuina mawulire. Alien olukole gulire buli YouTuber nabuka yo ne batekawe emizindalo mpone lyo kefuwe emimwa gy'abantu nisi kitegeera olwavudde ku comedy store yasibidde wa NBS ewa Mr. Kalisa ate ne babalaga nti tebaagala mutegere be boogera ne babalekawo ne bagenda eri anti kati bamunyomba naye bajja kutuuka bakkirize omanyi waliwo otuuka n'okakasa n'ogamba yeah nobody can stop reggae ng'okkiriza naye nabo bajja kukkiriza omusajja bamuleke bamuleka dda tebannamuleka tosobola kukwata ne mutwala omwana w'amaadi ne mumukuba ne mumulumya ne mumugamba nti bw'ona oyogera bw'oti tujja kujjanjaba omwana n'amala okwogera nga namwe mukimanyi we mwamukubye tayinza kuddangulu ate kuba bujulizi bulala n'oŋŋamba nti mwamulese kubanga wano ekisinga okusiraanya kutega mufu bakuteekeko omusango nga tolivaayo mire kati gwe kimanyi nti no waliwo abantu abanyiigira Alien naye ng'ekyabanyiiza yagana omutembeeye wa Museveni n'essale bamulyemu ssente be bamulwana kakati nze nkugamba nze nina omuntu gwe mmanyi wano munnabyabufuzi abula ate kino nandibadde sikyogera kankireke naye omuntu ali okukozesa bali eri family munnabyabufuzi yanyiigira Alien yali amusuubiramu obuwumbi bwe nga 3 n'abumulemesa egyo emirambo biki byonna byonna yabiri emabega abantu abagala omuntu bwayagala omuntu si kwagala muntu namwe mukiraba lwakubanga abantu abamu kale beefuula abatalaba naye era bw'oba tolaba owunyiriza bw'oba nga sensi y'okulaba egaanyi at least wunyiriza beeramu olubwabwa bwawo nowayi internet ennaku zino nze sigitegeera kubanga tulinayo musomesa depression emutta naye kambuuze talk about that boy omanyi mbadde ennaku zino sirinye ku social media somesa w'Oluganda nalabye ng'akaaba biki awo ani yabidde bamubbira omukazi anti naye alembeggerera agenda okumalayo ekigambo nkwagala munnange ng'omu yagambye dda nkwagala kwata ssente bamugamba amusonyiwe bibaawo kakati kambuzi n'agamba agalifa stole wabadde ogigoberera what happened anti Rosella katatidi chacha n'avaayo n'agamba nti musomesa w'Oluganda tasobola oyo omwana ono mwana tamusobola alina bingi byetaaga kakati musomesa w'Oluganda amazima gamukaayira n'agamba
Kubanga kakato saa kubanga oli musomesa wa Luganda ate n'oyagala omuwala nga video vixen. Omusomesa wa Luganda alina kwagala musomesa munne. Alina okuba n'omuwala nga atunda kaduuka ka liteyiro. Kubanga already oli Muganda, oli Siro, funa omuntu atambulira mu peesi yo. Musomesa nga walabye. Omukifo ky'okuwonya omuntu ku mukakali. Anti yabojja kyatasaa kumira. Yagambye kabyesonyiwe nga kyayagala. Abireka. N'omuwala yavudde ne yeetonda. Naga munayi yakyamwagala kubanga abadde tafunangako omusajja amuyita obugambo nga Lububi lw'amata. Bikabasikandagala. Kakati ndowooza olaba. Olaba. Obiraba. Yabojja kyatasaa kumira. Mbadde ngenda okubawo ekigambo. Naye nga musomesa olembeggerera nnyo. Leka naawe. Kakati gw'ogenda okumalayo ekigambo ng'omuyaya akikubyewo ataddeko n'ekikolwa. Ate era ali mu kubanja kitanda kye. Engeri gy'amanyi n'ebikolwa. Gy'ali musomesa wa Luganda. Kati kamugambe mu Luganda. Ebigambo agenda obbiwa ennyukuta empeerezi. Zikole ebikolwa. Ng'omuyaya yedda irimu. Bani waliwo wootuuka kiseera n'oyanga omusajja akuboye. Kurudi taata yaleeta olujamai. Ng'oyagala omuyaya ajje ng'amazeeko. Nga n'obabanga just kulaba bulabi vidiyo tosobola kubeerawo beera watidde. Kati oliroza yagamba nti munnaayo oli mukwano gwange tukola ffenna. Tewali bikyamaanyi. N'agamba nedda ssebo. Kakati omuwala yagenda okukola vidiyo nga tisha tamanyi. Teyamubulira nti nfunyeyo kagiigi. Ate abaana bakakati amala kugamba koki. Afunye kiki kyakola ng'omugamba mbu bisimaji. Naye gwe tuddeko awo katono. Olaba bw'obeera olina omuntu akutwala. Oba gw'oyagala. Kakati nze nkitwala nti bba wange yantwala. Mukibwe kyekituufu. Ng'oggyeko bino nti nkola akasente akange. Biki byonna ebyo kale nti neesobola ne bwenkera ku makya kati saa zino nenga nti nja kweyombekera. Neesobola. Naye I want that leadership in my line. Njagalawo obukulembeze awo, maaso awo, nga nze ng'omukyala. Ng'omulonzi. Kakati bw'oba okedde ku makya ng'omanyi nti bbawo yakutwala. Tosobola kukola kintu kyonna. Kisukka ky'amanyi ky'okola nga tomugambyeko. Bana abaana bawala balina akamu. Fine. Tulimu abakyala ennaku zino nsobola okukugambako. Okutegeezaako n'okusaba byanjawulo. Bagambeko. Waliyo ebintu ebimu nga bw'oba onookikola olina kusaba. Mukwano, daddi, omayinza omwami wange tumuyitira daddi ewaka ffenna. Okuva ku nze paka kwasembayo obuto. Nga daddi oba beebu. Mbadde nsaba. Leero ngende ndabe ku papa tukoleyo akantu. Gamba nti kaakati nze tojja kusobola. Nina kiraya nti ku ssaawa bweziti ne bweziti. Kati ow'essaawa bweziti gwagenda omudropinga nze ninda ow'essaawa bweziti. Kakati togenda kugenda. Kakati waliwo n'okumutegeezaako n'omugaa daddi omanye ekiriwo nti ku Mande nno ngenda kukolayo kantu. Ngamba kale. Kakati bw'agamba nti kale. Bw'oba ng'oyagala okumusaba awo omugambira ngenda oba oyina ekiddako. Naye okumutegeezaako obutegeeza kale nga kiggwa ng'ogenda. Kakati ne reaction ng'omutegeezezzaako gisoma ogitegeere. Kimusanyusizza tekimusanyusizza. Bano si bye baliko. Kakati musomesa w'Oluganda baamusaba baamutegeezaako. Ebyo birabika bye byasinga okumuluma tewaliwo kye yategeera. Yalaba bulabi vidiyo. Kakati oyo si wuwo. Yamutadde. N'ate omuwala awalira agamba mutaata nsonyiwa. Bakyala woba ensonyiwa.
bagamba okutangira kusinga okuvumula ng'eyo yonna tonnatuukayo waliwo nsonyi waawo watagenda kukuyambira nga walumizza wamaze dda okulumya tokyasobola kujjanjaba kati nga tonnaba kulowooza nti nja kumwetondera naye ng'ate omuntu okyamwagala okyamwetaaga sooka otangire nga tonnaba kulowooza byakuvumula sorry talina kyakola ekisooka ekintu omuntu osoomugamba sorry fine agamba kale yeetonze naye n'akiteeka mu kabada n'akitereka okuggyako nga leadership tewali omwana mulenzi ali mu kukaaba akaabira ekitanda twadde tukyali nze internet sikyagitege twadde tukyali awo afande ne nakanjako nabo bali bulala ku internet okwo naye n'abaana ba TikTok abo bolaba bayiga okukola zi stunt nga banoonya amawulire tosobola beteekako baba balaba nga tebakyafuna bulango tebakyafuna bugiigi ne batuyiwamu awo bisitanti gwe jjo kimempafu eno ogiteeke wali bane Spice Dana nga walabye n'ebizibu mu bambi ka Spice kamaama mazima nga walabye n'ebizibu munnange bibaawo simanyi kiki ekya abaana naye yabadde wa boda ddala kakati nze mbabuulire abantu ba wano balina olusaagirizo lungi omuntu n'ava eri n'agamba mbu nga tetwalabye katambi we bamukubidde nga waliwo omuntu omulaba aliko omuntu amala kufa wano ne bakkiriza nti bya ddala omuntu wano amala kufa ekitali kituufu ne bakkiriza nti bya ddala nanti sitanti zaayitirira olumu batukola ebintu nga si bituufu kakati ne lwe batuuse ku bituufu tomanya oyinza okulowooza balimba nze abaana bo mama nakanjako wenamulabidde ng'akaaba omusajja bwe yaze yamugambye mama nakanjako mama naka tokaaba omusajja yakoze kyaki ekyo yanti agamba munyoma muyisaamu amaaso yatoweekooya sobola funa abantu tumutuga naye bannange baanammwe mulimba nagamba wangi nti nsobola kufuna abantu tumutuga naganze sobola kutta muntu ate sittanga muntu n'afuna omusajja omulala kyava mugamba mama naako okuze kati omusajja omulala ogenda mukya oyo content naye nze banamwe kamba ayabadde akaaba yafutulisa enseko content oyo mumuggyemu ekyokuyiga besides all the social media yapping and whatsoever tujjemu ekyokuyiga nze nsiba mbagamba ne bwe tuneereega tutya emmese ne bwegajja eba yakapa wakufumba nze mbabuulira nano wakufumba mpaka wase ne bwokola ssente mmeka olaba mbuno bino bye tubeera tweyogeza nze omusajja muviira omwavu omukazi omwavu yalina capability eyogera ebyo ebyekisibo naye abakazi abakoze ku ssente bamanyi kyekitegeeza okubeera n'omusajja nanti obeera ne ssente zo n'ozikola n'oziweza omusajja najja nga omusinga ssente naye n'ogonda otuuke ku levo ye ate oyite nawo kkemu osobole omulaga nti wadde nnina ssente gwe musajja wano mu ssente zo okke paka omuwe ebitiibwa bye omuwe ebimuli bye omuwe ekibala omuwe bakyala nze mbabuulira omusajja ne bw'aba wa myaka kasitaako n'emyaka 18 kasita abanga asobola okugalamiza n'akulirika baddiya mwegyeemu olwo olwepankirizo weepankira otya ku musajja akwebasa wansi n'oggyamu engoye zonna n'omenka n'ozoliga n'otandika okwogera ebitakwatagana bakyala nze mbawagabuwa ova eri n'ofuka ekizibu n'olowooza ng'obyerabidde anti nze mbagambye
Nze kiringa omukazi bano bempulira mbu avuma omusajja mbu wali tomalaako bwe tubasinga yali kamera ne tutega emirundi gyake gye yakakwebasa n'akulayiza n'oyita jjajja senga uwi mama nyabo atamalaako emirundi egyo gyonna aba yali akola ki nga bemugenda ku DNA ku musaayi ng'abaana babe teweetaaga natugamba baana. First step esooka okulaga nti a man is a conqueror. Kwe kujjamu engoye zonna n'osigala nga bwe wajja ku nsi. N'atandika ye nakola buli kyayagala. Ate nga ino bw'omukubira engalo bw'ozina. Kikumala. Kati ebirala totwongera. Eby'abaana is by the way. Omuntu akujja mu state yo etegeera n'akuza mu state ey'ensonyi n'ogimalamu eddakiika 10. Already aba akusobola. Muwereko ebigenderako kakkana muwe ekitiibwa kkiriza support where there is need. Si wanika eno gy'oyita abakuwaano yambadde obukono oli eri waggulu kyokka nga mu kitanda obeera ku galamira. Tolina ky'otugamba naawe. Bakyala tukakkane. Ebyo ebintu bakulowe babibagambye ba antikaduuka. By the way omukyalo oyo mwagala nnyo. Because that is the reality. Ge mazima. Bw'omala okukola ssente n'oziweza nga tokyetaaga ssente nga you don't need to sleep with a man. You don't nga osobola n'okubeerawo n'ogamba nti omwezi mulamba sifuluma sigenda kwetega kunoonya ssente. Lw'omanyi obwomu bwe buluma. Nanti n'abo abakulimbalimba mbu nno nze ndina ssente zange neeberera mu nnyumba yange era amala n'afuluma n'agenda n'anoonya ttinku. Mukazi munnammwe kyova olaba nze ntunula butunuzi. Amala n'afuluma ennyumba n'agenda n'anoonya ttinku. Owulira ttinku. Kakati bwe munaaba muganya okufumbirwa Sheimuza teyatugamba wano omugenzi may his soul rest in peace. Abakyala mufumbirwe nga mukyalina bye mutiisatiisa nabyo. Omusajja bwe mwenyiigira jjamu engoye zonna sigala buta nti abaana ewaka tewali. Gena mufumbiro ebifo anti amafumbiro ennaku zino tugayina mu mayumba. Yingira toyinga oli bukunyanga bw'omuyisa akaakabina gamba. Omuyisa akeekitumbu agamba. Mama solo. Kakati anze tongamba naawe anti bwalabye ku kitumbwe memory ne researching ne kakati gw'okulukusa enkokola. Amagulu gajjudde mugabe ebizigo bigokyeza gakaddiye gonna gawotose olubina lukulukuse ate kati lw'oyagala onoonye omusajja. Kakati tubakolera ekibaana mmwe naye bannange. Leero banna. Bw'okimanyi nti nze nina ekintu kye nazudde. Obufumbo tebuyina kakunizo, tebuyina formula. Olaba nga ogamba musima x plus y equals y find x. Obufumbo tebulimu x. Okumanya obufumbo busiru buyina ne c. Wali owuliddeko c mu math. It is automatic. Nga wonoogamba nti wish zirimu ebika. Mulimu super ne ordinary. Super webanga ekutwala e Kampala ku mitwalo 3 n'ekujja Entebbe n'ekutuusa e Kampala n'ekkomyawo. Ordinary enywawo emeka naye zonna wishi. Era bw'ogenda okuteeka mu fuulu tanka 3 go wali ku 28. Naye nga enywa y'amafuta eyawukana. Kakati obufumbo mulekerawo okola obufumbo bwa gundi. Mbunze nze bannayo okusinziira ku kyendabye Rahuma afukamirira nnyo bbaawe bambi kyaka kye kimukumidde mu bufumbo kanfukamire ogenda afukamira amavivi kalanguke ng'ag'embuzi naye ate nga mu kudduka otoloka ogende mu kibaala gwakulembera. Kakati ebyokufukamira byonna bife alowooze ku kiri omuddukako n'ogenda muki mu kibaala nga wafukamira dda amavini gakabanga ag'embuzi ne gafuna eki gakalanguka
Gagembuzi. Kola obufumbo buli automatic bulinga motoka za nnaku zino. Yiga munno. Simple. Mukitambuze nga bwe kiri. Munyige muterere. Munyige muterere. Kubanga kubeera kuli ato nga buli sawa mukuteki. Enkasi. Omuyaga bwe gujja. Bwokuba enkasi. Si bw'ogikuba ng'ennyanja eteese. Byawukana. Enkasi bw'ogikuba ng'omuyaga guzze. Empewo ngeze ku nnyanja. Si bw'ogikuba ng'eteese. Wali otambuleko ku nnyanja? Nali ntambuddeko kko. N'okuba n'enkasi? Saakuba nkasi naye natambulirako kko. Okitegeera? Kakati gwe wobeera awo n'olowooza mbu kakati nze era musomesa mwewuunye. Oyo omukazi tomuddira ne bw'anaakwetondera. Oyo musomesa wa Luganda. Yagambye yabimaze. Omukazi omutuufu. Agalifa naawunya. Kakati kamugambe. Olaba ne oba oyina boyfriend nga tannakuwasa. Naye ng'omwagala. Olina okuwuliza byayagala. Tosobola butamugamba ku pulaani yo. Ng'ogenda okukola ekintu ekisukka ku ebyo by'otera okukola by'amanyi. Bikolebwa baakuzibwa. Okitegeera kiringa wonoobeera awo n'okera ku makya. Ng'oyagala genda kukyalira maama wo. Okimanyi nti edda banyaffe ne bajjajjaffe yasabanga omwami n'amugamba mwami munne nsaba gendako waka naye ng'ewaka gy'asaba okgenda amaze emyaka eja esatu kweja oluusi ne omusanvu nga gukonya azadde abaana banataddanga waabwe omwami n'amugamba kale ojja kgenda ku Ssekukkulu babyogera ddi mu January okiraba naye obudde ategeke omukyala by'anaakola ki by'anaatwala ewaabwe naye olw'okuba abakyala b'ennaku zino mukolera muyina ssente nnyingi akajanja kabatawaanya bw'okeera ku makya n'okolayo akasenteko n'oweza akakaddeko ng'ogamba bbaawo omugamba nno nga mufuluma nga ssatu muli mu mmotoka mugenda ku mulimu nze nno ku Sande ŋŋenda omugamba ku Mande ku Sande ogenda bw'ovaawo ng'owoza ngende waffe omusajja talina na kyapa sina na kyentwala waka komaaniina Gwani agamye mbuna ebyo bye biri mu programu ye buli kaseera. Olw'okuba mbu okola olina akakaddeko ogenda ku shopping ebintu obitwale. After all. Nze kye nazudde abasajja ennaku zino bayize okwewuliikiriza okumanya. Okwefula tawulidde naye. Omuntu eyewuliikiriza abeera awo ng'akulaba okola ekintu ne yeefula atakiraba. Takiraba ate takiwulidde. N'omenyeka! N'omenyeka n'okalanga akasente ko naye ng'ekikumenya ki mampaati bw'otegeera nti gammenya ng'ogavaako mampaati kakati yenna abadde akikola agezese kakkanamu mulabire ku musomesa w'Oluganda kakkanamu gw'omusajja omuwa obudde olabe teri kye batasobola tukolera naye musomesa w'Oluganda bambize kyembadde mwagaliza embazze kibuyaga asudde Tronaz Dry Cleaning ebujuuko kyekyokuddamu kyo bya dry cleaning services twoza engoye za buli kika emijoze uniform gomesi amasuuti n'engoye z'emikolo zonna tusangibwa bujuuko Katete stage awo ku Kalongooti ku kkubo eridda ekyebando leeta engoye zo mu Tronaz Dry Cleaning tukwoleze ku bbeeyi layisi okumanya ebisingawo tuba ku noti 7 42 44 76 Tronaz Dry Cleaning ebujuuko Tronaz Mart Store bakafulu mu kutunda emifaliso bakuleetedde emifaliso egy'omulembe egiriko eragala mufaliso gwa ssomero omugango ogukuluma jangu mu Tronaz Mart Store tutunda emifaliso okuva ku inchi 2 n'ekitundu okutuukira ddala ku inchi 8 ku 12 tutunda piro blanketi amasuuka n'ebipiira ebyambaza ku mifaliso biyite bimakintosh beeyi entono tusangibwa Nansana Hoima Road opposite Ivory ku Mayembe okumanya ebisingawo tukubire ku noti 772 275 kyenjagala kiri kimu tofuna buzibu abasajja bano tewali kye batasobola tukolera just amampaati gatutawaanya tukozeemu ku busente kati tulaba Uganda yonna yaffe bwe muntu bwe mugenda okukola sente zammwe muzirye nga mugamba mbukola sente osirike tolina byosirika nanti nkugambye bw'omala okukola sente ne ziwera nga n'emyaka gigenderedde nga nti onoonyayo Wattinkwa ate n'Owattinkwa akufuga olw'okuba oli mukadde mbwa ina sente ze tebamuweerawo mateeka totawaana mukwano bagatuwa n'empi batukubira ddala
Ngali mu nyumba yo. Omusajja. Kabaka mwana. Ajja mu nju yo. Mu buliri bwe wagula. Mu ntebezo. N'amagi weegulidde nga gwo gasiise. N'ogamuwa n'emboga n'osala nazo n'alya n'omunyiiza nakubabika. Ate n'omala n'afuluma. N'omuyita dda bebu. No n'otirika n'agenda. N'omala n'omuweereza message oba si kyo n'ojja n'oyita mu kyaliwo n'omugamba mukubireko. I'm sorry. Omugambe otutabaganye anti okaddiye. Beera n'omuntu wo mu mputtu ye mu bulemu bwe mu mbeera ze mukaddiwe mu gulube. Bannaye buli alina omusajja munyweze mu gulube. Mu gulube. Naye tovaawo. Tosimbula kigere. Ate nno bisajja mmwe ebyesinika ebinnyo nga temulabirira bana sigamba mmwe. Ngamba abasajja balina buvunaanyizibwa. Anti si buli ayambadde empale nti musajja ako nako temukeerabira. Gwe eriyo abasajja nga kyasikyalina emputtu. Naye nga bakituuka ku byewaka abaana fiizi abitoola. Kakati nosanga omukazi nga yeesuula eddalu. Ayingira atya ku 8 ajja kuyingira ne nga bukya. Ayingira atya ku 8. Lwaki tayingira ku 8? Kyoga ku 8 enzigi ziba zeerookinze ziba tezeggula. Ziba tezinatuuka kweggula. Obuzimanyi zisensinga budde 12 enzigi za sensa. Ne ku 12 ajja kudda. Mugulube. Bwe zituuka 12 nga ne sensinga ne zeggula. Kati awo ngombozi ng'ayingira. Naye ku 9 ajja kuyingira. Gwe guluba naye. Ate bw'olaba ng'ekyokumwenda kiganye. Toddamu kiyombera ekyo kite. Kiriza. Kyekyo. Gwe manya nti kati oyo afuuse wa kumwenda. Ajja kutuuka kakanene ku 2 yadde. Lwakuba abakyala tebamanyi gumiikiriza. Ekimanyi ojja kuba. Bino ebintu bya kaseera buseera. Kiringa omwana wabeera mu adolescence bw'agitandika ayinza n'okuba ne mwana ddadi mwana. Ng'adola erinnya. Kyokka adolo bwekka. Nja n'ogamba ono ye gundi. Mwana ngo balina ekizibu. Bino ebintu bya kaseera buseera. Nze mbabuulira. Abalina ku basajja abalina ku ssente bakimanyi. Sigambye abagagga bali naye abasajja abakoze ku ssente zaabwe ng'asobola okuweerera abaana be ate n'abasasulira n'ennyumba mbamupangisa ate nga n'emmotoka agirina ne kabbiya asobola okegula. Kati gw'ogamba oti omuntu alina emitwalo gye 5 mu mpale nti tagenda kunywako bbiya nga munywa mwenge. Gwe tola nti naawe obaako akatuli ku mutwe. Mulabe wa Tronazi Media ndowooza oyo Rawuma mumumanyi bw'atandika. Nze amazima nga bagamba munagaana buganyi kuwulira. Bakyala singa nze abadde ayogedde mugulube n'abasajja bw'aba tayagala kulya mmere waka nga yagigula mwamulye. Naye gwe okimanyi nawe kennyini gwagifumba ogikoowa n'ogijulira abaana n'obaga mundeetere bu chips leero bwe njagala okulya. Oba si kyo ne mugamba alabula banne mami tukooye emmere nti tukole ki tugule obummonde tusiike chips. Ki ekikuleetera okuloza nti omusajja tasaakoowa mmere y'awaka? Just ayina eyo banne gye banywere gye bawuutira emmamba gye ewali empuuta ensiike. Nagamba mbu obuwala bw'emmamba nabwo bufuuse ekizibu. Ababuwala buveeko gwe beera na bbaawo guluba naye. Kakati oli eno oli mu kikomera bakuba omubbi wabweru ate oyagala ofulume kati we bakubirayo. Onfuna oli mu kikomera kyo owulire bweru bakuba omubbi baba naye muleete ebipiira muleete amafuta bamukumako omuliro ofuluma. Bannange temwokya muntu bakuwe ebibyo. Oli mu fumbo oyina bbaawo banaye mugulube n'abasajja batuuka ne bakkakkana. Naawe kennyini oba abakazi bakkakkane. Anti kakati omusajja omulaba mwe muyina kino antaddeko embeera antaddeko amaanyi kati katulabe ani asinga ani katulabe amaanyi. Jjukira naturally abakyala we are dependent naturally.
abakakati kye batakkiriza. Naturally abakyala we are dependent. Tusimba wano noga akanyune wano. Okitegeera. Soko oluseke kasita olusimbo. Bo they are independent in nature, not in making. Yes. Baku mukazi akera ku makya nakola sente nayiga okwebeezaawo. Omusajja ye okuva buto bw'atandika okutegeera tegeramu. Olaba n'omwana wa siniya tu bw'aba akwana munne amuwa ku mberenge ne kwencha. Naturally mukimanyi nti mmwe muyina kunywebwako. Nakwata akadomola kona n'akawa munne ye n'asigala nga talina. Nti kya butonde kiri mu butonde akula akimanyi nti nze musajja. Nze nino tteekayo, nze nino tteeka mu banywa ku nze. Kakati ye tatya neweebukera ku makya nayo kalina agireka. N'agenda n'apangisa omuzigo. Kakati gw'omukyala ate kalina ekuluma. Banala maama kalina n'amaka gange. Ye ate kakati ate kalina ngireke ngende empangise. Naye ate ye bw'aba anaagirekawo n'ebyokuba nti ye yagizimba abyerabye. Tawaako naye gwe yeebuuzaako. Kakati ebyo byonna bitulaga nti era ffe tusigala abasajja they dominate. Gweguluba naye mu mbeera ye. Bw'oba oyinamu akasente ko oba okola oba akulekera ofisa. Bw'olyombera ekintu emirundi yenna n'olaba nga takikyusa. Ekyo kiveeko. Mudde ku kirala. Singa abakyala bonna balinga gu singa bafumba singa basinga maza tetulina. Sikulimba. Ekisinza okuleeta n'obwasinga maza mampaati. Mbutufu oli n'afuluma amakage nga talina kyajula okujjako mbu omusajja simanya ddala eti simanya omusajja nga takkuba. Tanfaako. Omusajja atankubye ataganye eggula mmere waka. Nze talina kyankosa. Kubanga nze n'okkubibwa tuli tuti. Nanti nze bwonkuba olina kudda ng'osooba olondewo essaati emu n'empale emu ate nabyo w'obikima. Olina okubeera nga kaweewu. Anti weewu. Sitaani take mu mwana w'omuntu. N'onkuba okima empale ejja ate nabyo bw'oba obikima obanga kimu yansokola sikusanga. Abaana bawala batiisatiisiza eggwanga. Olowooza kutiisatiisa? Nkutidde naye ekirungi nze sifunangako musajja nkuba. Ekisooka ntiira ddala okunkuba ng'oggyeko ne bino bye njogera. Nze ntya oluyi blaza. Sirina wenkuba kafaananyi we nneeraba nga bandirisa oluyi. Kati olw'okuba ndutya yeewala kubanga naye mwana wa muntu anyiiga ayinza okwekanga ng'akusandabudde. Kati ate yeeba mboozi ndala. Yeeba mboozi ndala. Banaye ndowooza tuyinza obutasukka wano kubanga enkuba producer n'ontega wano empafu zinkube. Nze ndi muwagizi wa President Museveni kyekisooka ekyo. That is public knowledge. Abantu b'Entebe munondere Shaka, munondere Fabrice, mujja kuba munkozi obulungi obutagambika. Besides being a support of President Museveni, nze siwagire NRM nga kwa ujumula. Ninamu abantu bange bempagira kasita babanga bakkiririzamu ebyo Museveni byakola ki? Byakkiririzaamu. President Museveni naye mbagamba. Eno government ekozesezza abantu bangi emirimu gyayo. Abamu bagijjeemu obuyinike, abalala bagjeemu ebirungi. Abantu abajja ebirungi mu eno gavumenti ya Museveni beebo abategedde kye balina okukola nabwo we balina okukoma. Era Omuganda nga bw'agamba nti okutambula n'omulangira tekikufuula mulangira. Abamu baddira olw'okuba amanyijje n'osale n'akozesa amaanyi mangi nnyo eno ku gurawundi. Ebyo abo be bangi abasinza ofuna obuzibu. Era gye bawunzikidde abasinga mulabyeyo. Olw'okuba omanyi Luko Yesigire tekikufuula Luko Yesigire. Oli asigala oli. Olw'okuba omanyi Afande Felix Kulaije tekikufuula Felix Kulaije. Era ngenda bagamba nti omuntu yenna ow'amaanyi bw'akuwa obuyinza abanga bitundu bya kyama.
Omanya bitundu byekyama bino bye bireeta ekiwoomereze n'ogenda ne weegatta gye weegasse ate byebimu byebidda n'obulwadde n'obonaabona nabwo. Diini soro ebyakutuukako naye kiyigirize bangize mbalaba ku intaneti okwo. Ffe tuva mu famire ezirimu abanene naye ne wa poliisi ne we musanga nankuba oluyisiina simu gye nkuba. Ekyo kituufu. Sikulimba abaana bali kuno nze mbalaba boogeza amaanyi mangi olw'okuba omanyijje nonnalweyiso bannanga abasirikale tebeesigika ate nno obuzibu bwe balina buli bumu. Eno gavumenti erimu abanene baayo bonna bajaasi. Never trust a soldier. Omusirikale alinga kannawolovu nanti afuluma wali ng'aseka n'akuba essimu mwennyini ate n'akubira boolese wali boovuluze ne bakkaba. Mwe mbeere bulungi mweraba.